Sagala bintu bya. Olabye nkumaze. Wipanga naye nkumaze. Ubadde untegedde. Akufumbira n'umutwe mufumbira yabigere. Untegedde. Kaliba. Nkumazeyo. Mami angatabeka akano. Kayibanda bonna batompa kitiibwa wano wakulemye. Mami nguwe ekitiibwa. Ndatira ekyokulya. Ekyakulya? Nkugambye enjala ennuma. Mami naawe leka kulimba. Enjala kuluma osanze nga tebaafumbye. Bakeereye kufumba gikyate. Kayibanda saagala kunsiriwaza. Wano wo. Si wange naye mami gwe wanganye kufumba. Ize. Jukira mami wanganye kufumba. Nangulate ebyokula nebiteeka mu fridge. Nange byansobedde kuba ngamba mami gwaleera mmadde liivu nange saafumbye. Kayibanda ekyaganja okufumba kye kyesanze okola. Gwe kenyini wabadde uva wano nongamba sifumba. Nze. Wabadde ogamba nabaddewo nongamba Kayibanda jangu ngenze naalya mu esiteeti. Nakyo ekikigwe. Wagamba ogenda kulya mu esiteeti. Kayibanda. Usanze tebafumbye. Bwe nkugamba nti ngenda naalya mu estate. Bwe nkugamba nti ngenda kulya. Ate bo tebalina ennamu tebafumba. Naye olina amagezi. Ate singa nkubidde essimu nengutera kali kutuya gaasi singa wasanze mmere yidde. Naye bannange nze zikola yanzita. Mutuma mukozi ng'andeetera kintu ekifaanaganako bwe kiti. Singa nkubidde essimu nga Kayibanda enjala ennuma nabadde nteekawo eminwe wali kutuya gaasi. Kayibanda. Wangi. Naye kiki muli oyagala kiweeyita ki? Singa kibannange kati. Kale tewali kyakola netera ecupa ya soda n'anywa eyo gye naabeererako. Weeta ecupa ya soda kale. Sagala bintu byakummanyiira. Omuntu ozimbye amakaago bakuleetedde omukozi omusasula buli musaala buli mwezi n'omusanga akola ebintu ebyo nga n'okufumba kwamulemye mbu naye mukozi house boy. Kale n'otuna n'owulira nga bannange akutama butame. Amami nyangu yeeyo bannange tuyomba. Naye bwe kikyendikola n'osiima bannange. Buli kyangola tusiima. Sagala bintu byakummanyiira. Subula pesa soda mama. Kwata mami. Kayibanda. Wangi mami. Ewamwe banywa chupa nga nkalwe. Hata numye eki. Nkugamba ndeta chupa ya soda. Eno chupa ya mazi eno. Eno si ya soda. Mami nango lwalero ngukutte. Kayibanda. Nami nange mukutte lwalero kwa hiki gikyama. Eno chupa yaki. Kayibanda boolaba guno omutwe olabira ddala nga gwa kkapa si gwa muntu. Naawe ndabika ng'ondabaka mutu mbita mbizi. Anange kanve mu mbeera. Ung'ambye kuleeta ki? Ate obwo obusirusiru bwava mu kwegaana abalongo bewazaala. Lwaki ozaala abalongo n'obeegaana? Ate abalongo baali bange. Baali baani? Abalongo tebaali bange baali baddeyiba wange tunzijukiza. N'okitunuulira. Abalongo mami tebaali bange. Kayibanda. Abaana mu mukyalo lwabazaala abantu ne bajja b'ensonga baza kulaba abaana. Omukyala ne bamugamba bweza n'agamba bweza bwamugasa nze mugasa. Era ne mugamba abaana batwale wa mugasa tebaali bange. Kayibanda. Omanyi ky'oba okola? Njagala kutwala mu kyaki. Mami tuntwala mu kyaki? Tuntwala mu kyaki mami nkwegayiridde. Addeko ku magezi. Siyinza kulinnya mu kyaki. Bakusabirako bafaano. Mu kyaki gye nasooka ne bigaana. Nga bigaana biti? Nze sinsaba ku bintu bitali byange. Biki ebitali bibyo? Nasoma ekitabo kya Katonda nga nze siriimu. Baatusosola baatwawula. Nze saagala kwisiba ku bantu. Kayibanda. Nasoma Bayibuli eyo nengisoma okuva ku lupapula lusooka paka ku lusembayo. Ninoonya ebbaluwa gye baawandikira ffe Abarundi nga tiriiyo. Kale n'owulira. Gye baawandikira Abakolinso, ne bawandiikira Abagalatiya, ne bawandiikira Abaefeso. Abaganda tebaabawandiikira, Abanyankole tebaabawandiikira, ate nga bafuze emyaka 4. Ne babumanyi mu gitabo. Kati bw'oba oganye ogenda ku kyaki nkugobye. Emu bbiri nga sikulaba wange. Naye ngongobera bwereere. Ngambye emu bbiri ng'oviiridde. Kati kwata ekipayo ya soda. Ng'akwata yaki? Oli musiru? Ye. Kale n'otunula emboodo oli.
mboli musulu kale naye nguleke bwere nguleke bwere nawe uli kujikyamu omuntu n'obeerawo n'ozimba ennyumba yo n'oleeta omukozi n'abakisa salala kintu kiriawo kiri empty head. Imagine omuntu obeera otya ne empty head emyaka egyo oli namugamba ndeetula omukozi nga mukulukulu ng'ategeera nga ne byagenda okukola abitegeera naye n'otunulira emboodo olinga eyo kati mazima ddala yanyamba ki naye zipola wanzita ate mulekerawo otuma abantu abakozi wanoonyeza omukozi ogende omufune ng'ogenda muwasetezo ng'omanyi byakola byebyo naye n'otunulira omuntu ng'oyo bane nga tategeera naye nga lwaki tategeera omuntu omukulu alina emyaka 4. tunula eri totunula eno tunula eri kelele ya nini osula batya ndi bulungi afande afande waliwo obuzibu musaza bayitako Kayibanda omanyiko namugobye mugobye musala yako osasude abadde tabanja naye gwe ssebo afande we sikia oba omaze kugoba muntu mukozi oba sijui akola mubi lakini wewe unalipa pesa yake tosasude sende ye atogobye aza polisi akaba afande kakunyonyole nange lwaki sasa tonyonyola tugere polisi bagenda kusiba osasula otya omuntu nga byakola tebitegeerekeka ata bisumuzo bagenda kusula tolinda yake toileti ndani yake tugenda afande bagamba ogende polisi okole kati nkole ntya lwaki tosasula sende yake sasa mukozi oba okola sende tosasula ate ogoba musala yake akwana mpa kati akutumye sasa mimi nafanya nini afande kati akutumye sente sende eliwa nange ansobola kusasira oba sende ya Kayibanda olina leta mimi nasikuwa kwake sikia wewe ajja kulima afande sente zonna zonna nzimuwadde tamanja jana muwade tamanja kati nze mfunye yaki patia haga peke yake mimi inatosha mupa haga afande nedda atugende polisi kati bakitu motonale meki haga peke yake afande tonsiba ate haga atujemu sebo atujemu kifuba odaga nagendani me atujemu sebo suka tunulanze haga mulungi Nyweza wewe atujemu sebo sagala bintu bya olabye nkumaze mwipanga naye nkumaze ubadde ontegedde akufumbire ebimutuka mufumbira yabigere ontegedde nkumazeeyo Pole. Abaye. Ndete. Timu Zambia Ndulu.